Saawa ya kwekutira kadingidi anti ebyobufuzi bisembedde. Tuli mwaka gwa 2024 tugukomekkereza. 2025 kwekugenda okubeera omwaka ogwakasa mmeeme. Buli muntu okukyusa ekibiina ky'ebyobufuzi ng'ava mu kyalimu okuyingira ekirala oba okwongera okwenywereza mu ekyo.
kyabaddemu era gwe mwaka gwe nnyini nnyini ogugenda okubeera mu kampeyini z'okunoonya akalulu akabayingiza 2026. Olunaku olwaleero munnakibiina ki National Unity Platform Mathias Mpuuga Nsamba avuddeyo ng'atandise okukunga abantu b'omu kitundu ky'ennyindo mukungwe ng'abagamba nti Bobi Wine byaliko abalimba. Kyagulanyi Robert Ssentamu talina nteekateeka zitwala ggwanga lyammwe mu maaso. Naye tulowooza nti okwo tekube kutandika ate kuvumirira mu kadde kano. Kubanga eggwanga kye lisinga okwetaaga olwaleero, Museveni avuddeko atya. Naye ate nze mu kulaba okwange ndaba nti wandibaddewo walinga ewali olutalo mu kibiina ekyagala okutwala obuyinza nti olwaleero bandibadde nga bw'abanga Mpuuga tannazzaayo kkaadi ya NUP. Akyayimirira nga munna NUP era abyogera lwatu nti ndi munna NUP. Singa alaba ez'entalo eziri mu kibiina yeeza ayogerako nti Kyagulanyi takkiriziganya nabo. Singa batuula mu kibiina kyabwe kuba balina olukiiko olubatwala bonna mu kibiina ekyo. Ne bamanya nti ensonga zino tuzigonjodde tutya. Ddala kituufu twagala buyinza. Kale ebyaliwo byaliwo ebya Mpuuga nti oba yali obukadde bwa bannayuganda 5. Naye bino basooka babisiba ku nkondo nti obukadde 5 buno fayini yabulya. Naye ate siwe bugenda okununula eggwanga. Lwaki olwaleero Mpuuga atandise okukunganya abantu mu disitulikiti y'e Masaka ng'agenda atandika okwonoona Kyagulanyi Robert Ssentamu amusiiga ettoomi? Tulowooze nti ayagala kwesimbawo nga party president wa NUP. Ate nga twawuliddeko n'aba DP bulooko nabo baagambye dda nti gwe baleetanga pulezidenti jeno waabwe. Ayagala kukulira bibiina bibiri oba ali ku mulamwa gwa kwonoonera bannayuganda era basigale nga bakyali mu mikono gya Museveni. Okusinziira ku bigambo ebyogerwa, sikakasa nti bigambo bizimba ggwanga kulitwala mu maaso. Nze mpuliranga kusiga bukyayi ku ludda lw'omuntu omuye gw'atakkiriziganya naye. Naawe awulidde vidiyo eno, osobola okuddamu n'ogiwulira omulundi omulala ne wugikkaanya bulungi n'osalawo ku ky'owulidde ddala kitwala Uganda mu maaso oba otuli mu kutambuza bukyayi ku muntu ssekinnoomu ate nga ffenna tuli bakibiina kimu. Si muntu kujatereza ettaayi nze nkulembera Nuupu wano kubanga nyambala nyakakoofiira. Nabaffe ne basaba akakoofiira nti oye mutuufu ayambale nyakakoofiira. Tekisoboka ekyo, ensi ebyobufuzi. Njagala mujja wano omuyembe musimba abantu nga tuwaba okuba akalumu bokisi gavumenti ono yajja okukola ki? Tukulembera. Eyo yandibadde ensonga ntono era singa kizibu kyonna mwami Kyagulanyi kwagala kwesimba okuba pulezidenti bw'abanga akyagala. Naye wensimbawo mu mbeera gye twalimu luli nakwata opposition ne ngitwala mu lukiiko lwa nnaku bbiri mwote. Tuteese ku ngeri ezisobola okuggyawo ebintu ebizibu ebyali omukalu lwa kakkono. Mwami Kyagulanyi yakulinamu abagamba sitwetaaga nnongoosi nga yonna tugende bugenzi mmaaso. Okwesimbawo kinyumu akalulu akaggwa obattira abaana baffe zinaaba emirango gy'abaana b'abantu mu makubo ne basiba abaana baffe abakyali mu makomera. Sebe byagala bya langi yali byabakama ffe tugende bugenzi nga tukungujja nti n'akala akakomyewo akalulu mujje bannange. Maiko byabagambye byebimu okukola mu paalamenti nga tonnabagamba nti ngenda kwesimbawo tukyusa amateeka. Nina ensonga nnyingi ez'ennyindo okwanjula mu paalamenti. Ekisooka, abaana ffe bangi nnyo bali ebunaayira bali ebuwalabu bali mu Amerika bali ludda bakkirizibwa okukola ki? Okulonda abali ebyobwegende. E Rwanda baalonze omwaka guno gwa kutandika. Ku embassy ya Rwanda e Kampala Abanyarwanda bajja ne bakola ki? Rwanda eggwanga etto eribadde linafu balonda abali ebweru. Uganda balina baddevu leeta etteeka abali ebweru balonde n'abasibe balonde. Obusibe tebukuggyako ddembe erimu era mu tteeka lyendeeta omusibe katagenda kulonda yeesalire ogw'okufa ye omusibe yenna omulala n'eddembe okukola ki? Okulonda. Ekyo nakyo kyakikole ki? Ensonga endala enkulu gye njagala ebe kalulu akajja ku ssaawa w'ezi ebisa.